Sure Word of Prophecy Ministry. Tulina kulwana tuwangule seno, tulina empere nnungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuuseekeyo. Tulina okulwana kulungi tufune empere nnungi. Tulina okulwana tuwangule seno, tulina empere nnungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuuseekeyo. Tulina okulwana okulungi tufune empere nnungi. Bw'otuula otudde olowoozeekeyo, olowooza mirembe okutuukeyo, nedda waliwo okufuba sikuseereza lidda mugga. Tulina okuwangula enseeno tutuuke mu nseeyo. Sure Word of Prophecy Ministry. Tulina okulwana tuwangule enseeno, tulina empere nnungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuuseekeyo. Tulina okulwana okulungi tufune empere nnungi. Obukaba obwenzi kola ya Setaani, okuyomba n'obujja yabireeta oyo tusuule empisa ze, twambazibwa obutukuvu tutuuke mu ddembe, tuviire ensi eno. Tulina okulwana tuwangule enseeno, tulina empere nnungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuuseekeyo. Tulina okulwana okulungi tufune empere nnungi. Byonna ebyo byategese ndibifuna ntuuse nga nsomosa amayengo g'enseeno, ndiba mu ddembe. Byonna ebituluma tebiriba museeyo, nze nga mpangudde enseeno ndifuna omubiri gw'ekitiibwa. Tulina okulwana tuwangule enseeno, tulina empere nnungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuuseekeyo. Tulina okulwana okulungi tufune empere nnungi. Nwanya okulwana okulungi, olugendo lutuusizza, okukkiriza nkukuumye. Ekisigaddeyo enterekeddwa engule ey'obutuukirivu. Mukama waffe gy'ali mpeera ku lunaku luli asala emisango egy'ensonga, so si nze nzekka, naye era ne bonna abaagala okulabikaako. Tulina okulwana tuwangule enseeno, tulina empere nnungi gyategekedde abali b'abawanguzi. Abantu ba Katonda, mbaanirizaako Mukama waffe Yesu Kristo. Nebaza Mukama atusobozesezza okuba nga tuli ffenna mu kuyiga okw'olunaku olwaleero. Nga bulijjo nja kuwaayo okusaba nga tutandika olw'enteekateeka gye tugenda okuddako ey'okuyiga. Katuweeyo okusaba. Katonda waffe ataggawo tukwebaza olw'okutukuuma n'otugabirira.
n'otuwa obulamu bulungi ate n'otusuusa kunaku olwaleero okuyiga ekigambo kyo nga tekyasumuka ogw'obulamu. Nsabira bonna abawuliza ebigambo bino n'agenda okubibuulira ffenna otuwa amagezi agava gy'oli otuluŋŋamye mu kisa kyo ku Yesu Kristo olukozi waffe. Abantu ba Katonda tugenda kuba tutandika okuyiga kwaffe okulunaku olwaleero. Nga bwe twakoma olunaku oluwedde, leero tugenda kweyongerayo mu by'okuyiga bya leero nga puroguramu bw'erina okutambula. Katutandike n'okulaba ebigambo bino ku lutimbe nga enteekateeka bw'eri. Mu kiseera kino tugenda kuba tutandika okuyiga kwaffe ng'enteekateeka bw'eri ekyokuyiga kyaffe eky'olwaleero. Katukitandike bwe tuti. Mpozi nga bwe nabatisukuluuta mu lunaku oluwedde, ebigambo bye twali tuyigako era bye twalaba byali bingi omulundi oguwedde, era bwe tugenda okutandikira ne kaakano tweyongereyo mu maaso. So katutandike ate tulabe ebigambo ebyolaleyo nga ebyokuyiga birina okubeera. Ekyokuyiga kino tujja kukiraba naye si nti kijja kugoya olwaleero kubanga kiwanvu, naye era ne ku Tuesday nja kubeeramu nammwe. Bannange mwerekereze otulo, mwerekereze byonna ku Tuesday nebyo munaaba musobola okukola. Tujja kuba tunatereeza puroguramu yaffe eno ne ku Tuesday ku makya mubeereko ssaawa 2 olw'ebyokuyiga bino eno nga enteekateeka bw'eri. Yita bonna ku Tuesday kubanga tetujja kusobola kudda mabega olw'okubanga tewaba kyakola. Katugende mu maaso, katutandike ebyokuyiga bino bwe tuti ate tulabe olwaleero tugenda okubikola. Mpozi mbajjukizaamu bwe tunaaba tumaliriza abakuba mpozi nja kubabula enteekateeka nga tumaliriza kyenja okubabuulira omulundi ogunaddako. Mpozi wetutandika n'akatambi ako muyinza okulaba waliwo embeera egenda maaso kati mu nsi, embeera eyitibwa eya microchip. Ebintu bino bitambula bigenda maaso mu nsi, naye tujja kwetegereza nnyo kwegendereza nnyo ebintu bino bye tulaba era bye tuwulira. Birimu amazima n'obulimba ageetobeseemu. Byo bituufu gye biri, naye abantu abasinga babi misinterpretinga, baba misapplyinga kyebiri ate bakituuma ekintu ekirala. Sitaani abikozeseza nnyo okubuzaabuza abantu n'okubalimba. Coronavirus nababulyako okujja kwe mu nsi bipulaninge, naye sitaani si musiru era ategeera. So akozesezza omukisa guno eno okulaba nga abantu bangi ababuzaabuza. Mpozi ebintu bye tulaba ku lutimbe akatambi kanene mwe mukalaba katambula, mulimu information efuluma nga balaga nti Sandelo nga kiraga nti microchip ye kabonero k'ensolo ku bikulesole 13. Era ababuulizi bangi babuulira enjiri eyo, naye baganda bange ebigambo bino yatubitegeera olunaku olwaleero tukozese Bayibuli twongere okukuŋŋama ku bigambo bino eno. Embeera eno egenda maaso mu ggwanga oba mu nsi yonna okutwaliza awamu, bangi bagikozesezza nnyo nga advantage, sitaani gikozesezza nnyo adde okubuzaabuza ensi n'abantu. Maloboozi nga tusobodde gawuliriza, naye tujja gawuliriza omulundi omulala. Njagadde okukozesa nnyo ebigambo bino nga ntandika ku lw'obulungi bw'okubanga tutegeera amakulu g'ebino ebigenda maaso mu nsi. Katweyongereyo. Tulaba enkola eno egenda mu maaso oba ebigambo bino bye tutera mbalaga obulaza akatambika nenja kubannyonnyola mu maaso eyo oluvannyuma lwa bino ebigambo, amakulu gaabyo byonna byonna, lwaki weebiri, lwaki biragibwa. Ngenda kukozesa ebyawandiikibwa okwongera bannyonnyola. Ekyamazima microchip gye ziri era ntuufu, naye abantu engeri gye bazisuubiramu si bweri.
ekyo njago bategeezako baganda bange abawuliriza era bala ebigambo bineeno bazikozeseza bakozeseza enkola eyo okulaba nga ate bakyusa amazima ga bayibuli n'okubuzaabuza abantu nakwadde ezimu ku agenda za new world order okugema n'okugenda mu maaso kubagala okugema abantu okubakuba eddagala vaccine gwe tuwulira gwe bakola okugema coronavirus ate nga bajjamu kuba abantu babagale mugaane kubanga abantu ekisooka babateekamu fiya buli muntu ajja kwegendayo kyeyagalire kubanga era okufa abantu batya okufa so kati ekyo kijja kuba kuyisa mukka mu kisero naye abantu basinga balowooza nti bagenda kwewogemera waneeno enkola za new world order mbu bagaane okubagema naye ate sitaani ye waategese walala nnyo ekyamazima kirala abantu baddukana kirala so enkola entuufu gye tugenda okubanga twetegereza nga tutunulira yenkola mukama gyayogerako mu bayibuli era ey'amazima gye tugenda okusoma mu byawandiikibwa mutegeere microchip obukulu obutuufu bwe buliwa pozi oyo omusajja Uhuru Kenyatta tulaba yakozesa ebigambo bino ng'agamba nti olw'okukendeza coronavirus kyetaagisa okussaawo oba okukozesa enkola ey'okukolesa cashless society okulaba nga abantu bawona coronavirus ebyonna byonna bize bibeerawo era nga byogerwa nga omukutu ogumu naye empozi eyo nayona agenda yakugjawo cash tujja kwasumirekaawo katono nnyo wali awasoose soke tuyimirewo katono nnyo wali awasoose tumale okulaba ebigambo ebyo tubisome omusajja ono Bill Gates alina ebigambo byayogera ku nsonga ya coronavirus yakozesa ebigambo bino biwulirize agamba nti this country may never return back without to normal, go back to normal before developing or before making the vaccine. By no some vaccine you could developing eryokedde ku normal mpoze eddagala lineeno erigema lyebateekawo oba libakola ibagamba nti ligenda okuzza ensi mu nnomo tujja kukomakawo katono tusooke tuyongere naye sitaani ki enkola ya sitaani eri etya Satan work through the elements also to garner his harvest of unprepared souls. Sitaani akozesa enkola zineeno okuŋŋaanya abantu be mu ggwanika lye abateeteeseteese. He has studied the secrets of the laboratories of nature. Sitaani asomye ebyama oba ebikusike ebiri mu laboratories ez'obutonde and he uses all his power to control the elements as far as God allows. Nti asookozesa abantu ne byonna obutonde n'abukozesa nga bw'ayagala n'abukyanga kasita Mukama abe nga asobodde okumuwa omwaganya n'akola ekintu ekyo. When he was suffered to afflict Job, tulabe bwe yaleetera okuba nga abuganyaabonya Yobu nga yakikola mu bwangu nnyo tekyatwala na budde buwanvu amagana ge gonna gonna abaweereza abamayumba abaana ne famire eno egenda nesaanawo. So zitulaba ebigambo bineeno Setaani abikozesa mu kiseera kineeno ng'akyankalanya nature n'akutonda endwadde abantu batuuka n'okwevuma Katonda. Eno blame kati bagitadde Katonda era otunira kati mu nsi abantu balowooza Katonda yababonyaabonya. Blame egenda mu maaso kati abantu okulwala n'okufa. Abantu era bakaba bagamba Mukama tusaasire, Mukama munayo otubonyaabonyezza nnyo tuddiremu. Katonda si yabonyaabonya abantu. Ebikolwa by'abantu ebibi n'enkola za Setaani ezibonyaabonya nti Mukama eva alwana kutukuuma na kutuwa bulamu bulungi naye abantu balowooza nti Mukama yabatulugunya yababonyaabonya. Naye Setaani yakola n'ayonoona enteekateeka oba n'akyanga ebintu abantu ne beevuma Katonda. Naye tugende mu maaso nyongere okubalaga ebigambo bineeno obukulu bwabyo twongere okubumanya n'okubulaba. Bwe tweyongerayo nga tuvudde awo awaddako tulaba Bill Gates ng'agamba Bill Gates agamba until coronavirus vaccine world won't be truly normal. Nti okutuusa amaze okukola coronavirus vaccine binabyogera mu April nga 5-20 ensi tegenda kuddamu kutereera tegenda kudda mu normal. Vaccine erina okumala okukolebwa ensi eryokedde mu normal. Ebyo mubitegere baganda bange abawuliza ebigambo bino. Abantu bamwaga batemwaga bajja kugema eddagala bajja kulikola naye ate bakoze kaweefube n'akatego okulaba abantu okubalaga nti vaccine eno bagenda teeka microchip bagikuba abantu banagikuba abantu microchip yes mark of the beast. Olwokwange kyandika kigamba nti nawe bakawone ku mukono ogwa ddyo oba ku mukono oba mu kyenyi. Kakati abantu balowooza nti microchip eno bagikuba mu muntu. This is the mark of the beast. Bakweka ekituufu
ne bateekawo ekyobulimba ate n'abantu bakisupportinze nnyo kubanga bannabbi abobulimba babulira enji eno katusome ebyawandiikibwa bino eno katweyongere tusome ebyawandiikibwa bino kubanga gye kisinga obukulu nyaga tusome ebyawandiikibwa bino eno twongere tutegeere katweyongereyo awo katuveewo tweyongereyo tusobole okutegeera amakulu g'ebigambo bino katweyongereyo mu maaso ebyo nja bisa omundi omulala mpozi olw'ensonga zino eno mu Yobu 3:14 10 bali mu kiwonvu ekyokusalawo tulunaku lwa Mukama lutuuse mu kiwonvu ekyokusalawo abantu 10 bali confused ku bigenda maaso mu nsi temanyi kyakukola temanyi kyakozzaako bali mu kiwonvu ekyokusalawo kubanga olunaku lwa Mukama waffe lutuuse ne bali confused ababuuliza ababulimba babuzaabuza onaabuulira kino buli omu aleeta kyayagadde naye 10 kati basobeddwa ekyekigenda maaso kyekituufu ekyokukola tebakimanyi katweyongereyo tutegeere naye Mukama Bayibuli yo weeri okutubuulira amazima n'okutegeeza ebituufu nga bwe biri omusajja ayitibwa Thomson yawandiika ebigambo bino eno Thomas yawandiika ebigambo bino mu biwulirize to argue with a person who has renounced the use of reason is like administering medicine to the dead nti okuddawo n'owenyoolagana n'omuntu amaze okugaana okukozesa amagezi g'okulowooza kiyinga ng'okuwa eddagala omulambo abantu abasinga ne tunababula ebigambo bino bayinza okugaana okubikkiriza kubanga already balina kye baagala okutegeera kye baagala ekisanyusa obulamu bwabwe kye baagala okutambulirako ekyo njagadde kikozesa katweyongereyo tulabe katono nnyo ebigambo bino naye ekyandikibwa ekiddako Bayibuli njatandika ne Bayibuli ebyandikibwa bino bigamba bwe biti mu biwulirize Daniel nga maze okulaba okwolesebwa agenda okuvunulira ne kabaka Nebukadneza Bayibuli yagamba ebigambo bino eno biwulirize as for thee O king kai kabaka gwe thy thoughts came into thy mind nti ebirozo byakujjira upon thy bed ku kitanda kyo what should come to pass hereafter okumanya ebigenda okubaawo maaso and he that revealeth secrets nti naye yabikula ebyama maketh known to thee what shall come to pass akuleetedde okumanya oba akubulidde ebiki ebigenda okubaawo katugende mu maaso Mukama alaga ebigenda okubaawo twalaba obonnabbi bonna gye tuze tutandikira obw'amawanga ag'enjawulo Mukama ng'alaga abantu biki ebigenda okubaawo Daniel 12:4 Bayibuli egamba but thou o Daniel Mukama Daniel ng'amaze okulaba ebigambo bya Daniel ekitabo ekyo Mukama agamba Daniel shut up the words bikako ebigambo bino yadde yamaze omuwa vision n'amulaga ebigenda okubaawo mu maaso mu nsi eti yamulaga specifically gye bigenda kuggwerawa ayaga bimanye nnyo naye Mukama mugamba bikka ku bigambo bino byoleseddwa and seal the book osaka muno ku kitabo even to the time of the end okutuusa ku kiseera ekyenkomerero many shall run to and fro bandi bagenda kuddukana eruyi n'eruyi and knowledge shall be increased era amagezi gagenda kweyongera amagezi agakola obubi n'agenda okukola obulungi abantu bagezi nnyo kali mu kukola obubi n'okulimba basiru mu kukola obulungi naye Mukama agambe ddala bikkako saakabona okubyoyereseddwa amakulu ebigambo bino byali si bya kiseera ekyo nga birina ekiseera ekyenkomerero Bayibuli kyamugambye until the time of the end katulabe Bayibuli eddako Bayibuli yagamba ebigambo bino Mukama until the time of the end Mukama yayogera ki mu kitabo kyakubikkulirwa ng'agamba Yokaana essula ya 2:2 kuyikwanga amaze okulaba vision zino mu ssula ya 2:10 Bayibuli egamba and he saith unto me nangamba seal not the sayings of the prophecy of this book for the time is at hand Daniel amugamba nti saakabonero kubanga bintu bya kiseera kya nkomerero Yokaana amala okwolesebwa mu ssula ya 2:10 amugamba nti tossaako kabonero kubanga ebintu byolabye ekiseera kyabyo kikino kituuse kyofudde olaba nti kati Bayibuli mu kitabo kyakubikkulirwa ebintu Mukama biwandiika nga almost biri plain bitegeerekeka ng'ebigambo obunnabbi buna buli understandable si bwe buli obwali bwa Daniel okulaba ensolo okulaba biki nga biringa ng'ebitategeerekeka naye kati kyangu okutegeera ebigambo bino eno kubanga biri simplified naye abantu bagezaako okutwistinga message eno efuuke enzibu abantu babeere confused n'obutategeera bigambo bino baganda bange abawuliza era abo ebigambo bino eno mark of the beast is not the microchip. That is an open error or deception. Deception again amaso mu nsi abantu okulimba nti akabono k'ensolo is the microchip. Never. Kubanga Bayibuli egamba microchip akabono k'ensolo either mu kyenyi oba ku mukono. Ne tulabanga microchip agikuba ku mikono gy'abantu. Kambalage ekituufu kye kino katusoge tusome byandikwa bino eno tuli bannabbi ababulimba ababuzaabuza abantu ku nsonga eno. Bayibuli egamba bweti katusome tugende mu maaso. Bwe tweyongerayo Bayibuli egamba Yesu Kristo yayogera ebigambo bino nti agamba mu Matayo agamba and
Now I have told you before it come to pass. Kakano mbagambe kati kinaba kubaawo. That when it come to pass, bwekito kimala okutuuka, you might believe. Yokaana 14:29. Yesu yagamba ndi kakano mbagambe kati kinaba kubaawo. Bwe kinamala okuba mulyoke mukkirize. Amakulu nti Katonda atubulira ebigambo bye nga tebinaba kutuuka. Bwe bimala okutuuka omuntu alyoka believing nti wamma gegana mazima. Okwanga obunabbi bwamimaze okwogera bwatyo obunabbi ge makulu gaabo katweyongereyo n'ekyandikibwa ekiddako. Yesu Kristo amaze okutulaga nti buli kimu kyagenda okuleeta amala nti asooka kukibuulira nga tekinaba kubaawo. Peetero ekyokubiri 2 kyavudde agamba no prophecy of the scripture is of any private interpretation. Tiwali bunnabbi mu byawandiikibwa butalina makulu oba bubikiddwa ku kyobola bannabbi bangi bamaze ebbanga nga babuulira abantu bannabbi abobulimba bababuulira enjiri naye nga babiseeko ebigambo eby'omwoyo. Nze emyaka gyonna ndaba abasumba babuulira nga babuulira abantu nti siga siga ensigo kola bino eno n'ebirala biringa ebyo nga babuulira enjiri bwetyo naye ng'ate babanyaga. Naye ekisa kino kimaze okutuuka banaso babu okudda ku kyalo kubikkulirwa baganda bange kati TV mpitirivu zibuulira message eno. Omusajja omu yayimba oluyimba nti bangi baali wandi walukaganyimba nabo ne bajja bayimbi balowooza nti byangu. Naye ne kunjiri eno obunnabbi buno njabu bategezaako abawuliza ebigambo bino. Bangi bawulira nti waliwo abuulira obunnabbi buno bubuulira ne bagamba naffe katubuulire. Naye ne bakyamya abantu. TV kati almost byebiriko. Naye bannabbi abobulimba bagezaawo okunyoola okubabuzaabuza. Olwedde bo bennyini bali mu sisitimu ya nsolo. Ate kati bagezaawo okunnyonnyola eby'ensolo ng'ate bakiwa by'abantu ate nga tebalidde kukyusa. Baganda bange muzuukuke muleme kulimbibwa katugende mu maaso. Bwe tweyongerayo njagala kulaba nga tumaliza ebigambo bino eno. Bayibuli emaze okutulaga teri bunnabbi butalina makulu naye Mukama atulabula Matayo 7:15 be aware of false prophets mwekume bannabbi abobulimba who come to you in sheep's clothing abajja gye muli mu byambalo by'endiga but inwardly they are ravening wolves naye nga munda gy'emisege gisikula bajja bagamba Mukama yeebazibwe naye nga balina bigendererwa byabwe birala. Bayibuli egee mubeekume bannabbi abobulimba naye agamba limanya ku bibala byabwe by their fruits you shall know them. Katweyongereyo ebibala bino bingi nnyo nisiga biddamu kuba twabirabako ebimu naye njabalaga ekyokuyiga ky'abannabbi abobulimba nga kijjudde kiramba. Bakolinse ekyokubiri 14:13 yavudde agamba for such were false apostles false apostles walinga bebatuma abobulimba deceitful workers abakozi abobukuusa transforming themselves into the Christ apostles of Christ abefula abatumi ba Kristo naye enkomerero yabwe ebeeranga ebikolwa byabwe bibiri. They are deceitful workers balimba looking for their gain. Banoonya mpeera zaabwe byakufuna byabwe. Katugende mu maaso tugebe ebigambo bino katweyongereyo. Abantu balimbiddwa naye Mukama nga baliwo ekisa amazima gajja kulabika. Bayibuli abannabbi b'obulimba bajjanga naye tulamanya abantu abasinga tebagala kuwuliriza nga mulaba ebifaananyi abantu abamu tebagala kumanya mazima naye Bayibuli egamba nti mutimuseeyo ekyokubiri 9 and they shall turn away their ears bajja kukyusa abantu amatu gaabwe from the truth okuva ku mazima agababuulirwa and shall be turned unto fables bagoberere enfumo. Omuntu ajja kujja nga alina ekibooziboozi ekyobulimba kyabulira abantu bakisemu ekitiibwa kuba musumba gundi yayogedde naye nebo abantu oyinza obabuulira amazima nagagaana kubanga amatu gaabwe tebagala bawulirize gabasiwa banoonya bibasanyusa kuwuliriza naye nga ffe tubuulira mazima era nja kubabuuliraga ebigambo bino ebigenda okuddako kubanga bikulu nnyo. Katugende mu maaso tubirabe. Katugende mu maaso. Yokaana 10:35 agamba and the scripture cannot be broken. Teri ayinza kumenya byawandiikibwa. Byawandiikibwa nga ebyawandiikibwa nga ebyalagulwa bigenda okubeera bijja okubeera tebigenda kumenyekebwamu yadde okukyusibwamu ennaku zonna. Nga tugenda maaso mpola mpola eno emission ya Paulo gye yakola ng'abuulira enjiri Buyonaani yatuuka naye bw'amala okukola omulimu yagumalira Italy Isole Roma ng'akola omulimu gw'obuweereza. Naye Paulo bw'atuuka mu Roma ng'akola omulimu gw'obuweereza yasanga obuzibu mu kubuulira kuno kwa yasanga bayita yatwala monotheism nga bo balina polytheism. Yatwala monotheism yekusinza Katonda omu, polytheism yekusinza bakatonda abasukka mu omu. Bw'atuuka e Roma yasanga bakatonda abasukka mu omu balina bakatonda abawera n'olukumi
bakatonda b'eddagala, bakatonda abaana abagenda ku ssomero, bakatonda abakazi abali mu nsonga, buli omu yenna katonda we. So kati nga bangi, kati Pawulo bw'atuuka eyo atutte katonda omu ow'amazima, balina bakatonda bangi. Polytheism gye balina, ye atutte monotheism. Katugende mu maaso tulabe biki ebyaddako. Tumanyi Pawulo yattibwa era omulonjiri eno gyali abulire y'amazima, naye njagala kuba katonda b'enjalo bwe basinzanga mu bufunze katono nnyo ngenda bannyonnyola omu ku omu. Mpozi tulaba bakatonda bangi abasinzibwa olw'obusamizo obwali bugenda mu maaso mu bifo ebyo, era ye bano bakatonda b'engendo basomerako omu ku omu mu ngero okubalaba amakulu gaabwe neki kye baakolanga. Kati bakatonda abo baba ne bayingirira ekkanisa after nga obulimba bumaze okujja. Otandika ne katonda oyo bakatonda b'enjawulo be tuyinza okola katugende mu maaso various gods abaloma be baalina, katugende mu maaso tulabe bakatonda bala n'amannya gaabwe. Bakatonda bala abamu baali bakazi, abalala basajja, naye katonda asooka ayitibwa Dimita, gwe njagadde tulabyeko. Katonda Dimita oyo the goddess of the earth, katonda omukazi ow'ensi. Katonda omulala ddako aliwa? Katonda omulala ono Dimita the goddess of the earth. Waliwo katonda omulala waliwo Apollo the sun god, katonda njuba, era okuva ne Christmas gye basamira abantu ge mazaalibwa ga katonda njuba, Apollo ge basamira ge bayita aga Yesu. Apollo the sun god, katugende mu maaso. Katonda omulala gwe bali basamira ng'ovudde ku Apollo, waliwo katonda omulala gwe bali bayita Zeus the king of gods, kabaka wa bakatonda. Katonda omulala katumulabe naye Zeus, abamu batenaweza laba firimu ezo bazizannya nnyo nga balaga Zeus. Katugende mu maaso. Omukazi katonda omulala Asclepius the god of medicine, katonda w'eddagala. Abakatonda be basanga Pawulo be yasanga e Roma abamu ku bo katweyongereyo, naye n'alwanagana n'ekibayita polytheism, na ekkanisa netandika mu Roma, naye yalaba akabi kaayo. Hera the queen of gods, Hera ye n'abakyala bakatonda. Oyo mukyala Hera mukazi w'oli Zeus. Story empanvu sijagiddamu kati naye nga yekyo. Naye mu njiri eno Pawulo ng'abuulira yalwana olutalo musajja wattu, n'afuba okulaba nga obukristaayo buyimirira mu bukafiiri gye bwali busugolokose. Naye musajja ati mu kiro ky'Abakolinso bikola byatume essoya 20:29 nga tanaba kufa, waliwo Mithra the sun god of Rome, naye Mithra yaliyo, naye nga tanaba kufa Pawulo yagamba manyi ndimala okuvaawo emisege emikambwe mingi gigenda kujja, gigenda kusaasira kisibo. Grievous wolves will come in among you and shall not spare the flock. Katweyongereyo. Pawulo amaze okubuulira enjiri eyimiridde, naye amala okulaba ng'eraba Sitaani agenda kujja alwanyisa ekkanisa. Mithra tumaze okumulaba. So Constantine omulimu gwe yakola ng'amaze okuyira okristaayo twamulabako obulire mu mulundi oguwedde, yagezaako okwagala okugatta obukristaayo abugatte ne Roman Empire okubanga efuna amaanyi. Yagezaako okuyunitinga Roman Empire and Christianity, alabe okulaba ng'abigatta wamu biberenga eddiini n'ekkanisa byegasse wamu batambuze ekintu. Naye ekyo si yali enkola ya Katonda. Ebyekkanisa balina kuba bya kkanisa n'ebyensinga byansi, so birina kuba separate. Bayibuli egamba bweti, Bikola byatume essula 20:29, for I know this, kubanga manyi kino, that after my departing amaze okuvaawo, shall grievous wolves enter in among you. Emisege emikambwe gigenda kujja mu mmwe, not sparing the flock, tegigenda kusaasira kisibwedde okukisonyiwa. Emisege Pawulo agiranga gigenda yingira ekkanisa, Mukama amulagwa ebigambo ebyo. Katweyongereyo, emisege emikambwe gyayingira naye gyayita mu secular leaders, abakulembeze ab'ensi. The power of the Roman Catholic Church twagirako mu lundi oguwedde. Katulabe ebigambo bino amaanyi n'ebyafaayo katubirabeko katono nnyo. Tulabe obuzibu bwavaawa ekkanisa okugwa Pawulo gy'alaguddeko nga emisege gimaze okuyingira mu kkanisa. Katugende mu maaso. Tugenda kulaba ebyafaayo katono nnyo ndyoke mbazeeko mu history. Mu mwaka gwa 3 ng'obujja bumaze okuyingira mu kkanisa, batandika badopting okusaba essaala abafu, prayer for the dead, okusabira abafu nga bakijja ku Katonda Hera. Mu mwaka gwa 3 ekyayingira mu kkanisa tekyaliwo. Bino ebintu byembasomera tebyaliwo mu bikola by'abatume, tebyaliwo. Byayingira after obujja bumaze okugolokoka. Mu mwaka gwa 3 batandika essaala ez'abafu, tigundi tumusabira Mukama amusaasire ebyamusobako, amusonyiwe, batandika okusabira abafu. Tebyaliwo, teri yasabiranga mufu mu Bayibuli. Bino simanyi okusabira abantu abafedda. Omuntu akolera obulamu bwe ng'akyali mulamu.
tetwamalawo kyakuyiga kyakufana nja kimalayo maaso eyo kubanga tulina ebyokuyiga bingi ate obudde tulina butono. Katugende mu maaso nga tumaze okulaba mu mwaka gwa 3 tumaze okulaba 3 batandika ba adopting enkola y'okukuma kando mu makanisa. Otegeteege ekigambo ekyo mu mwaka gwa 3 ba adoptinga okukuma candles mu makanisa 3. Era mulabe enkuma ya kando makanisa teyaliimu byejja buzirwa bujjemu. Katugende maaso biyingira buyingizi mu kanisa. Katugende maaso ekase Paulo amaze okulabula emisege gigenda okujja gijjemu sasire ekisibu. Ebyayingira byebirirwa 3:21 they abolished the Sabbath. Bajjawo Sabbath of the Bible ne batandika Sunday service and worship of the sun god Mithra. Twamulabe kabaka Katonda Mithra kwa Katonda bali abasosokesebe twali tulaba. Paulo bwe yasanga mu Roma ngagenza okubulya enju kwajja omulimu gwe missionary jane yeje yakoma naye tulabanga bakatonda ba Roma bamala Roma pagani Roma gye twalabako ensolo y'okuna mu kitabo kya Daniel essula y'omusanvu nga ate enkola zaayo z'obukafiri Paulo bwatwalayo ekkanisa enjiri n'ebuulirwayo abantu bategeera amazima ate ekkanisa y'abatume ennyini emala ebiyingirwamu emisege tulaba akayembe akatono kagoloka ku nsolo eyo ey'okuna kogeranga kafuna kalina akamwa k'omuntu n'amaaso agogera ebigambo amaaso ng'ag'omuntu n'akamwa akogera ebigambo ebikulu bye kakola byali bingi bitwalabako n'omundi oguwedde. So enkola eno ey'obukristaayo kubanga buyingiramu okusamira n'okusinza ebitali Katonda byatandika oluvannyuma lw'obujeemu bwagolokoka lw'okuliwa nga abantu ab'ensi abaali batali bakyufu bayingira nga bakaba Constantino nga bayingidde bakyali mu nsi ne bateekana ekigere mu kanisa olw'okuba balina ssente ne influence ne bajjawo enkola za kanisa entuufu ne bakuba amazima ga Katonda ne bagalwanyisa. Era abantu bangi abattibwa betwalabako abatayogerekeka. Abantu emitwalo 10 baafa mikono egy'okulwanyisa amazima nga baagala okuyimirizawo obulimba. Emitwalo 10 abantu obukadde 10 noti emitwalo 10 abantu obukadde 10 baafa Uganda nga 2 namba bazitimbula lwakulwanyisa amazima ga Katonda. Kali mulaba coronavirus ono talina bye yasse. Talina kye yasse kubanga oba tuwoze n'akakadde simanyi naye talina bye yasse abantu obukadde 10 babatirimbula lw'amazima gano aga Bayibuli g'abantu ge bazannyisa. Katugende mu maaso tulabe ebigambo bineeno. Katonda nga bwali ow'ekisa bujja kutegeera abanategeera okukakasa tujja kufuna amaloboozi ago katono nnyo ag'omwami oyo tujja gafuna tuwulirize. I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in a reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. Tulabe twogere ngamba nya ku bigambo bino. Bayibuli egambye omusajja asome ekigambo bino bigambo biwandiko by'Eklezia era njabba quotations nyingi nnyo. Agambye the Bible says remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says no. By my divine power I abolish the Sabbath and command you to keep holy the first day of the week. Tiera laba ensi engunjufu. Owe kigambo kyali enjeyo. Laba abasajja ensi eyagunjuka abantu abagunjufu bavunama okuliza ekiregero ky'ekkanisa y'Eklezia entukuvu. Baganda bange Bible ejjebwa Sabiti eva mu mwaka gwa 3:20 Abakristaayo mwe namba kwata Bible. Tebakulimba nga ndi Sunday is the Sabbath day of the week of God. Sunday is the first day of the week. God's Sabbath is of the 7th day, the Saturday the last day of the week. So ene enkola abantu gye babatambulizaamu Setaani yagitandikawo. Human power yakyusa Sabiti okuteekawo Sunday 3:20 ng'emisege gimaze okuyingira ekkanisa gigikubye ekigwo abatume bonna bakuuma Sabiti kino mbabuli amazima. Bino bitandika 3:20 Eddi tebyaliwo.
abatume tebabikwatako tebabimanya nako bino ebya Sunday byajja luvannyuma era Sunday bali bajemera Paulo kuba bano ba Misra basani godi bani ba Apollo kwe bali basamirirwa abasamize kunako kusooka mu wiki era tujalaba origin yalo kova kabaka Nimrodi gye byatandikira gwe bali basamira omusajja oyo ne mukazi we Semiramis era njaba buli Semiramis mu kiseera Semiramis mu kiseera kino ne okuva ne mother and child worship okubusinza mama n'omwana ne batuma amanya ga Katonda ng'abakristaayo. Katugende mu maaso naye ng'ate be basinza bafa. Katugende mu maaso tuwulirize era tulabe ebigambo bineeno. Ekiragiro kya Sabbiiti kyakyusibwa Mukama atugamba remember to keep the Sabbath day holy mu kiragiro ekyokuna fourth commandment. Katugende mu maaso ekiragiro ekyokuna kyaggyibwawo kyakyusibwa ne bateekawo Bayibuli egamba Matayo wali mu kyakyo kya Daniel essula 7:25 Mukama yagamba abasajja okwita mu Daniel nga muwo bonnabbi yamugamba nti akayembe kano akagolokoka akasituka ku nsolo ey'okuna kajja kwogera ebigambo ebikulu eri Katonda ali waggulu ennyo kakyuse ebiseera n'amateeka bijjawo obayo mukono gw'akayembe ako kumala ekiseera n'ebiseera ekitu ky'ekiseera ebirigwako twamala okulaba nti ejjembe mu bunnabbi kitegeeza kabaka obukabaka yali n'okugolokoka ayogera ebigambo ebikulu eri Katonda akyuse n'amateeka ga Katonda Sabbiiti yagikyuse tugende maaso tugenda kakasa Sabbiiti yakyusibwa tugende maaso tuli ku Mark of the Beast nenja kubannyonnyola ntandise ntandike Mukama Ezekiel 2:2 Bayibuli egamba hallow my Sabbaths mutukuze Sabbiiti zange and they shall be a sign between me and you zijja kuba akabono wakati wange nammwe wano nno waliwo challenge eri abakristaayo abamu kansoke mala okubannyola ebigambo bino Mukama bagamba Sabbath days. The word Sabbath means rest. Wano mu Ezekiel waliwo Sabbiiti nga zikyaliwo ne ziri endala Yesu ze yakomya ku musalaba ne Sabbiiti y'olunaku olwokuna nayo yali paati ku Sabbiiti ezo nga ziyisibwa Sabbath days. Naye yo teyali kitundu ku ziri ezaali zigenda okuvaawo. Lwaki yo teyali kitundu ku ziri kubanga yali mu tteeka lya Katonda yawandiika ku bipande by'amayinja. Ezaali eza Musa ezaali zigenda okuvaawo ezaali ku bipande ezaali mu bitabo. So ene yali ku mayinja teyali yakuvaawo era yo yanjawulo eyitibwa Sabbath ziyitibwa Sabbiiti. Naye the word Sabbath means rest. Yesu yavagamba nti Sabbiiti kitegeeza sign between God and his people. Omuntu akera nagamba today don't work aba kulinako authority. That's why Sabbath means rest butakola. Kakati ate n'akulagira okukola byayagala ku olwo. Kyovudde olaba nti kati President Museveni yalagidde Uganda kubanga ginako authority. Saagala kuddamu kulaba mu dduuka liggule baagaggala. Saagala kuddamu kulaba motoka etambula nga terina sitiika baakikola kubanga alina authority kiriko amatwe y'omulugunyiza eyo basigala bagamba nti naye president yayogedde omukulembeze yayogedde bw'ati era ku Tuesday bamulinze nga mbaga bawulire amawulire gabaleetera kubanga bamusubiramu bingi nnyo kubanga ye mukulembeze abatwala ago matwale ge Uganda. So ne Katonda amatwale ge eggulu n'ensi byatonda mu lunaku omukago olunaku olw'omusanvu n'awummula yatuwa Sabbath as a day of rest to remember his creation, to remember our creator. So tetusiza Sabbiiti ne tusiza Katonda naye it is a mark of obedience, a sign of loyalty, the Sabbath day of the living God. So Mukama agamba Sabbiiti it is a sign between me and you that you may know that I am the Lord who sanctifieth you. Mukama batukuza. Setaani bwe yava mu ggulu kubanga Sabbiiti etwoga Katonda atutukuza bwe yava mu ggulu yajembesa Katonda bateekesaawo ekicupuli kya Sabbiiti ye Sande. Era nja bategeezako ekigambo kino. Setaani yava mu ggulu ng'ayagala kusinzibwa ne bimulema. Bwe yasulibwa ku nsi n'atwala omulimu gwe gumu n'akozesa abantu kati basinzibwa mu kifo kya Setaani bwe tulabako. Kuba Setaani abantu bali bamaze omutebuka nti mubi. Kati akozesa abantu bannaffe bannaddiini ne tubawa respect naye nga basajja abamuweereza. Bannabbi ab'obulimba bangi bakozesa ye ali mabega naye nga bakozesa Bayibuli gye bakutte ne bagamba Mukama yeebazibwe twala ekyamagero kyo kitwala mu nnyala ya Yesu okusaba kwonna kunyiza Mukama abantu kwe basaba nosaba omusajja nga saba Mukama kale Mukama Bayibuli egamba temuddingana mu bigambo Yesu yatubulya essala ya kitaffe gye tulina okusaba musabe nga bwe muti kitaffe ali mu ggulu erinnya lye litukuzibwe obwakawuka obujje beegale teri Mukama iwe yaddamu kigambo na kimu awo mu bye yali asaba. Yosa omusajja n'ayimba Mukama taata Mukama emirundi nga 10 Mukama bye tabyagala. Yesu yatuyigiriza ensaba entuufu.
Bible ine ebigambo byayo biri plain ebitegerekeka byetuwandikira Katonda okutegeera nga tumusaba nga tubuulira ebyo tulina okutambulirako. Ekyokulabirako Bible egamba twetanga muntu ku nsi kitaawo, call no man father upon the earth, for one is your father which is in heaven. Niyo lusanga mu Bible ku nsi nga abantu balina father in spiritual matters. Naye nga ate Mukama tugana okufuna abafather ku nsi mu by'omwoyo. Matayo 23:9 byayandika webiri naye abantu bavudde ku Bible bakola byabwe. These are 7 women bali amere yayo bambala byambalo byabwe. Isaya nya bayogerako. Katugende maaso. Abudde bwiza otatumazaako ne tunatuka tunatukoma tujja kuongereza ko mundi ogunaddako. Abo tuva awaawo omuntu yajjawo sabbiiti ya Katonda yalooza okwanyisa ebiseera n'amateeka etteeka n'aliwanyisa neri ebifaananyi ne livaamu kati nga bukatwikire bwina tteeka ligamba obusinza ebifaananyi ne sabbiiti balikyusa balina amateeka kuna kati lyakusatu eri 10 balyawuzamu ebitundu 2 ne gafuuka amateeka 10. Bali egamba balirooza okwanyisa ebiseera n'amateeka bagakyusa. Katugende maaso amateeka gajjibwawo naye okakasa ndi gajjibwa ngena basoma ebiwandiiko mukakasa nti ddala bajjawo amateeka ga Katonda balowooza in fact yagavaawo ne balowooza. Daniel 7:5 Bible egamba and he shall think to change times and laws. Alowooza okwanyisa ebiseera n'amateeka alirowooza kubanga lwaki aga nti kulowooza bisigalawo ebiri naye amaanyi ge yakozesa yalowooza nti yakyusizza. Katusome ebiwandiiko bino eno tujja kudde Katonda nnyo mabega wali tusome ebiwandiiko bino kimu ku kimu kubanga si byange mujja kulaba ne source yayo gye biva. Katugende mu maaso tumaze okulaba nga alowooza okwanyisa ebiseera n'amateeka boka beyogere bennyininyini ku nkyusa ya sabbiiti. Katuwulirize ebigambo bino eno. Ekiwandiiko ekisooka kigamba tusoma Ecclesiastical Dictionary, the Pope can modify divine law ye mulamwa gwayo agamba bwati the Pope has the power, Papa alina amaanyi to change times okukyusa ebiseera to obligate or change laws n'okukyusa amateeka ga Katonda ogawanyisa. Era ekyo budwala nti olunaku kati lugwako ssaawa 6 gwa kiro naye nga olunaku lwali lugwako ssaawa 12 enjuba ng'erugwa olunaku nga luweddeko naye kati olunaku lugwako kiro ssaawa 6. Agambye alina amaanyi obuyinza okuwanyisa ebiseera n'amateeka. Era abikola Papa Gregory tulaba Gregorian calendar kati ennaku ziri 31, 28, 29 ate nga Jewish calendar alina ennaku 30 kwe yalinga ekoma. Ekyo yakyogera yakikola. Katugende mu maaso ekiddako ekiwandiiko katukirabe ekiwandiiko ekiddako agenda maaso n'agamba Lucius Ferraris prompta Lobliatheca Papa article gye tugesome yakyusibwa agamba bwati the Pope can modify divine laws since his power is not of man. Papa asobola okukyusa amateeka okuva amaanyi ge gatali g'abantu but of God naye aga Katonda, and he acts as a vicegerent of God upon earth. Nti era akiikirira Katonda ku nsi bw'olaba ye yali mu kifo kya Katonda kakati so asobola okukyusa n'amateeka ga Katonda kibula ndi Sunday kati abantu bagibawa basinziza okwo. Katugende mu maaso bwe tweyongerayo ekiwandiiko kye yakigamba Catholic Press Sydney Australia August 19 bagamba bigambo bino. Sunday is a Catholic institution. Sunday kiragiro teeka ly'Eklezia. There is no a single passage that warrants the transfer of weekly public worship from the last day of the week to the first. Tewali kiwandiiko kyonna mu Bible kikakasa olunaku olw'omusanvu kikyusa kiraga nti sabbiiti lwakyusibwa kudda ku lunaku olusooka mu wiiki. It is their institution. Catholic Press Sydney mu yafulumira August 19. Katugende mu maaso obunabbi butuukira ddala essuula y'omusanvu tulaba ebigambo kuwanyisa ebiseera n'amateeka. Mulaba engeri gye bagawanyisaamu ne bateekawo Sunday eteeka ekiragiro kya sabbiiti ne bakimenya. Albert Smith, Chancellor of Archdiocese of Baltimore, replying for the Cardinal in a letter dated February agamba bwati if Protestants would follow the Bible, our Protestants wabagala okugobera Bible, they should worship God on the Sabbath. Balina okusinza Katonda kunaku lwa Sabbiiti. In keeping the Sunday, mu kukuuma Sunday, they are following the law of the Catholic Church. Bagoberera kiragiro ky'Eklezia. Olwira kibagambye February nga 1929 ekiragiro kyo kyafulumira nti Abaprotestant balina okugobera Bible. Naye balemedde ku Sunday kiwandiiko ky'Eklezia teeka lyabwe si lya Bible. Monsignor Louis Siga, plain talk about the Protestantism of today, page 213, agamba,
Thus, the observance of Sunday by the Protestants is an homage they pay in spite of themselves to the authority of the Catholic Church. Agamba nti bwekityo okukuuma Sunday nti ye abaprotestanti abalokole baanglikani Methodist all of Sunday churches agamba nti okuvuunamira Sunday okuluwa ekitiibwa ye ekitiibwa kye bawa eri ekkanisa y'ekereziya. Abantu bavumira ekereziya mbu basinza ebifaananyi baboogera ebyawano n'ebyawali naye ng'ate mu kwogera byonna bye boogedde bali ku institution yaabwe. Kyenavudde mbaga bannabbi ab'obulimba bavaayo ne bagamba nti Sunday is not the mark of the beast, ne bagezaako kubabuulira enkola z'ensolo bababuzaabuza kubanga lwaki bababuzaabuza? Even the Sunday they are obeying, it is a man-made Sabbath, not God-made Sabbath. Si Mukama yagiteekawo, kinkola y'abantu. So omuntu gwe bagamba nti bye bagezaako kunnyonnyola bali mu kutiya yeemu n'obunabbi gwe busonga kati bajja kuwulira bunabbi butuufu kubanga banaagezaako bujjayo bagenda kubanga beeyanika nabo bennyininyini nti basinza bitaliimu. Agamba atya bw'ati, katusome. The Bible says, Bible egamba, remember the Sabbath to keep it holy. Jukira okusabira okulukumanga lutukuvu. The Catholic Church says no, ekereziya egamba nedda. By my divine power, n'obuyinza bwange obw'eggulu, I abolish the Sabbath, njawo Sabbiiti, and command you to keep holy the first day of the week. Nenkulagira okuuma olunaku olusooka mu week. And lo, the entire civilized world, era laba ensi yonna engunjufu, bows in reverent obedience. Nti bavuunama mu obuwulizo obw'ekitalo ennyo to the command of the Catholic Church, olw'ekiragiro ky'ekereziya bavuunama ne bagissaamu ekitiibwa. Father Enright yawandiika ebigambo bino eno nga asoomooza abaprotestanti bonna abagamba nti bali wamu n'ekereziya naye nga ne Sunday yaabwe gye bagulumiza. Enkola z'okukkiriza omuntu ndi wafa asigala ategeera ebikolo mingi, Krismasi, Isita, byonna nkola ebaaziteekawo. Kakati ate bano bagamba nti bali bumu nabo naye ng'enkola zaabwe ze bagoberera. Mukama twekera emikola ebiri mu Bayibuli okusembera ku mmeeza ya Mukama waffe kimu. Ekyokubiri, institution gye yeteekawo okuva ku kutonda kw'ensi, it is the Sabbath day. Ebiro era bino n'abantu bye bakola byabwe enfumo zaabwe be bazeegunjizaawo. Yeba Yesu Kristo bagamba mulekera etteeka lya Katonda mukwate obulombolombo bw'abantu. But in vain they do worship me, teaching for doctrines the commandments of men. Katugende mu maaso. Tetujamala bigambo bino eno olwakadde naye bwe tunaba tukomyeyo tujja okukoma katweyongereyo. Sunday is a Catholic institution, katugende and its claim to observance can be defended only on Catholic principles. Nti era okukuuma kwa Sunday kusobola kuwagira kuyandikibwa mu nkola z'ekereziya. From the beginning to the end of scripture, okuva ku lubereberye ku nkomerero y'ebyawandikibwa, there is no a single passage tiwali kyandikibwa na kitono nnyo mu byawandikibwa that warrants the transfer of weekly public worship from the seventh day to the first day of the week. Tewali kyoyinza kusoma mu Bayibuli nga bagamba nti Sabbiiti eveeyo badde ku lunaku olusooka mu wiiki. Tekiriyo. Katugende maaso tulabe ebiddako. Bwe tweyongerayo n'ekiwandiiko ekiddako kansome ekiwandiiko ekiddako tufundikire. Tufundikire tujja kulaba ebinaddako mundi ogunaddako ku Tuesday ku makya. Olwakadde tujja kuba nga tufundikira ebigambo bino wano naye nga kyensaba omundi oguddako tujja kuba tuyongerayo n'okuva wano tukomye tulongere okulaba history omutuufu tulabeere ne akabono k'ensolo akatuufu kabono ki. Tujja kwongera okukakasa ebigambo ebyo omundi ogunaddako olw'ekisa kya Katonda kubanga akadde kaya katuweddeko naye tujja kweyongerayo omundi oguddako tumalize ebigambo bino. Ebibuuzo mpozi abalina ebibuuzo nja kuba mbiddamu omundi omulala. Waba abantu abambuuza ebibuuzo naye nja kubiddamu, nja kubibabuulira entandikwa yaabyo oba entandikwa y'ebibiina ebyenjawulo nja kuba mbannyonnyola omundi oguddeko. Mpozi
mu nsonga efaanako bwetyo tujja kubanga tuwumbawumba ebigambo bino eno. Ebibuuzo ebimbuuzibwa nja kubiddamu, nja kubyanukula oluvannyuma, naye nga musigale mujja kunkubira essimu abagala wano nsandiseko butandisi, naye gye tugenda mu maaso nja kubamaliriza ebigambo bino eno. Wabula kye mbasaba ku Tuesday ku makya abagala okulaba ebigambo bino gye byenaggwera, saba mutuninge tusobole okuba nga tuyongera okuyiga ebigambo bino kubanga bikulu nnyo. Ku makya ssaawa 2 nja kuba nga ngenda maaso n'ebigambo bino eno kubibabuulira. Abalina ebibuuzo mu bibuuzo okuyita mu nnaku zino eno, oba oliawo n'abasinesigaza yakadde n'abibaddamu ku lunaku olwo, naye nga ekyamazima kiri nti Sunday akabono k'ensolo ye Sunday. Nja kugaziya details ku Tuesday. Ate microchip si ye kabono k'ensolo, microchip si ye 666. Nja bannyonnyola 666 yeki ne microchip kyeki ne mark of the beast kyeki. Nja bibanyonnyola byonna olw'ekisa kya Katonda. Nsaba Katonda abankuumire mubeere bulungi. Mpozi nja bajjukizaako nti ene mujja kunkubira simu wakati mu wiiki babuli ebigambo bino eno, naddala ku nnamba ezo zemulaba ku screen. Nja babuulira kyano kuyinza okujja information eno yonna, nja gibabuulira mubeere nga mwongera okukitegeera. Waliwo ambuuza ekibuuzo kino nja kiddamu omulundi ogunaddako, naye si leero. Mukama abakuume mubeere bulungi.